nkumye bulungi yasuze kuli ku nanga nkumidde ddala obulungi obutagambika kiki kyotantegedde abakazi kibakudduka gano simanyi gakirenji kirina bakulwalako yadde ndi mulamu bulungi ndi mulamu gwatawulira buno obulwadde bumakuloni babulanga ensi yona yona kubizina pulezidenti nenavayo nalanga ngenda okuwulira ebirango bifuusa ebirango nti buno obulwadde tebugenda kusosola mutona bugenda kutta n'ebiyenje wabula nanakuwala nyo negamba lengera wengenda okufa ku myaka emito bwegiki era olwagira nawulira nga balanga nkuze balangwa buno obupiira bugakuma bulamu nange wenagenda mu ddwali ne babumpeera ddala nyambala nenkune wemala okunaaba nenyambala nesiga bulungi nyo ebizigo nenyambala kati nyambadde nga munaana bwogenda kufa munaana bwotambula nabokuuma bulamunyambadde kati obobuziizanemasiki nagivaako sikyayamba nkusekeredde.